Kale kyali ku Salaamu TV olutimba lw'emirembe bale kuba naffe bingi nnyo birungi si birungi omukulembeze w'eggwanga okwogera kwe olunaku olwajjuuzi bingi nnyo byayogedde ensonga nyingi ze yatunuulidde naye nga kusinga kulwanyisa nguzi obumenyi bw'amateeka ate n'ekibba ttaka kye yagambye nti afungiza General Kaguta Museveni munamagye yaganyuka ate nga ye mukulembeze okwo ye muduumizi w'oku ntikko ssentebe w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM amuyukibwa Mwami Kigongo Munabutambala awo ne waddawo abalala nga bwe bali ebigambo bingi nnyo sabiti ewedde twalina bannaffe aba Uganda Revenue Authority nga bafungiza ku mmotoka enkadde ze twayogerako wano ne ssentebe w'abasuubuzi baazo mwalaba nga baga nti zaawebwa emyezi 3 gyaweddeko batuuseewa bawummuzaamu katonotono bazisuubula balobereeyo oba babivaako ssentebe w'abasuubuzi abasuubula emmotoka omukulu George Bush Katende mwali mu studios era tugenda kubeera ffenna sanso okulaba sanyukidde ddala oli otya bulungi sewo oli bulungi sina mutawaana Uganda egamba ki Uganda nnungi kubanga ye yaffe tetulina nsi ndala gye tugenda kuzaalibwamu ne bwoga nti mbi ng'oli munnayuganda oba ogenda kulaba ki eriwo ennungi sigiraba nange sebo okusookera ddala njagala kusooka kunzikiriza nebaze management ne staff Salaamu TV omulimu omunene gwe mukoze kubanga ekyamazima nti ennyumba zino ez'ebyompuliziganya zituwadde platform oba oli awo abantu abamu tebaalisobodde kutegeera kitambula naye omuntu bw'afuna obudde n'abuwaayo n'abeera ku TV Salaamu ensi yonna aba agenda kutegeera ebigifaamu n'olwekyo njagala kwebaza nnyo mwebale ddala n'okkulisa abaganda bange omwaka bannyinaze ne bannange bonna bwe tukola nabo emirimu nti tegubadde mwangu nnyo mu bizinensi yaffe naye ate era waliwo abawangudde nga bo bafunye obuwanguzi kati toyinza kubeera ku sayidi emunoga nti guno gutukoze bulala nnyo ng'ate omulala aserebulatinga n'olwekyo nze njala kwebaliza wamu abalwanye ne babeerawo mu bugubi ate nsanyukira wamu n'abo abaserebulatinga nti anze bintambulidde bulungi kubanga era tubalina bawa obujulizi mwebali bangi amiina bwetyo bwe tuli nsanse nnyo okukulaba njagala tusookere ddala ku nsonga yammwe 2018 ku kyuyi kyammwe ekyabasuubuzi abasuubula emmotoka b'okulembera abo tebyali birungi byali birungi si birungi ne tulaba nga babawadde emyezi 3 teginagwako emyezi 3 giweddeko mu Disemba mwasabayo okuseeseetula ntegeeragana ki gye mwatuukako okubanga abasajja baali bakambwe nnyo nga baluma n'ennumba nga bagamba nti emyezi 3 gyokka bwe giggwako ffe tumanye ekiddako sebo alingera bwe twaliko wano oluvannyuma mabegako ne tutegeeza bannaffe bwe tuli mu industry eno tubategeeza nti enkyukakyuka zizze naye ng'ezisinga zizze kunyigiriza musuubuzi ffe bwe tuyinza okiyita newankubadde ngayo gavumenti ekifaananyi kiraga nti kutereeza mulimu gwaffe yes yegamba nti ku mbeera eriwo keetereezeemukko naye mu kutereeza okwo ebiseera ebisinga enkyukakyuka bwe zijja zibaako be zinyigiriza ate ne bezanguyira naye ffe twabadde ku sayidi ya kunyigirizibwamu naye nga tugamba nti era mu bugubi tulina okusigala nga tukola kubanga gwe mulimu URN ereeta amateeka gonna nga bwe zegaleeta bwe tuze tuyogerako naye nga tubagamba naye bwe bintu bino biba bitambula tubitambuze gradually kubanga birimu okutegeera kw'abantu okubasomesa nti tuleese kino twagala kino tubawo obudde ne batuuka ekiseera ne batugamba nti nedda ffe tetukyalina budde bwe tugaba ne tugamba nti nedda mujja bugaba kubanga omuntu ono naye akwata ssente ze n'azissa mulimu guno abeera yeewaddeyo okukola amusuubuzi n'olwekyo ne tubeera ne URA ne tunegotiatinga win-win ne batuwa eyo ultimatum eya December ne tubagamba era tekijja kumala kubanga emmotoka z'abantu zikyali mu bondi zijjudde ate ekibeeze emmotoka mu bondi oli aba alinda muguzi so si kugiterekayo buteresi nti nterese mu store tanyumirwa gisuubula gitereka mu bondi alinda agula era teriyo muntu ayinza kuleeta mmotoka y'olwaliro ng'enkya bagigula naga nti akegirebeerako wano mu bondi
teringa ttaka nti nti erinnya bulinnya tulijeko okulwawo value erinnya ate ye emmotoka sente zisalika busalisi ettaka bwe lirwawo lirinnya ebbeeyi ate emmotoka ekabusi nolwekyo emmotoka y'omuntu okubeera mu bondi oba ze tuyita ICDs definitely ku saidi y'omusuubuzi kuba kufiirwa kubanga twalagadde wano kosise zigenda ku mmotoka eyo ng'ekyali awo mu bondi awamu n'ekyo nti ate waliwo n'omulala aleeta endala kati akatale buli lwe kagaziwaga ebintu bingi okimanyi nti ekirinyisa ebbeeyi y'ekintu demand kati emmotoka bwe zibeerawo nga ziri awo nnyingi zikkako kabeeyi naffe n'oba nga onzigiddemu akakadde nolwekyo nga kyetutegeeza URA nti awamu mu bugubi bw'okulwisa emmotoka zino mu bondi it is not in the interest of abasuubuzi wabula olw'okuba naye akyabuliddwa ki omuguzi kuba emmotoka tetuzireeta zivuga ne tutegeragana ne URA negana nedda tekijja kukola naye fortunately ne tutuuka ku nzikiriziganya nga batwongeddeyo emyezi 3 okuva mu January paka ogwokusatu naye ng'era ffe argument yaffe egamba nti ekintu kino tekyalibadde na budde mbuuza lwaki emmotoka olw'okuba nti no baateekawo limiti y'emyaka kati egiyingira mu ggwanga olwedde emmotoka ezajja mu Uganda definitely zijja kuggwamu eziriwo kati saziva mu bondi oba naffe eno banaatuyingirira abazigula bwe njija ne njikugulako bwana Bush Katende nange bananyingirira kasiteefuluma ewange mu bondi awo baba bakendeeza ku mbeera naye nga emmotoka zino zijja kgenda ziggwawo mpola ne lwakiwa omwaka kubanga URA eyo kyerina okusolooza ssente za musolo yeenoonya musolo naye toyinza kugamba nti mu mwezi gumu mmwe mufulumye emmotoka zammwe nakuwadde wano ekibalo nenkugamba abantu newankubadde ng'alina essente esasula omusolo gw'emmotoka 10 naye agenda ziteekawo ng'azifulumizza kubanga emmotoka z'abaguzi ne bw'aba alina olujja nga zijyamu era tewali muntu ajja kugendanga mu maka ga ali nti baŋŋambye olinayo emmotoka eyo z'otunda so wali exposure katale abantu bonna bamanyidde dda nti emmotoka mba njagala newly registered ngenda mu bondi nolwekyo zino emmotoka ezitawanya URA muzifulumye muzitwale era zigenda kutuuka ekiseera ziggwemu era kati singa bafuna obudde ne batambulako mu ICDs ezo emmotoka zino zigenda zifuluma mpola era issue yemu eri Mombasa Mombasa era baasiba emmotoka olw'omwaka nga bakireese ne bazisibira ebbali ne tubagamba lukuya ekintu mukireese naye abantu tebakitegedde tebannaba kifuna muli kitegeeza ki URA yo ekugamba omwaka nti muleete emmotoka 2-3 egenda okutuuka mu Gw'ekkumi nga baga nti eno kati nkadde emmotoka era tukubiriza abasuubuzi bategeere nti emmotoka omwaka gwe baagiwa mwezi mu mwaka ogwo mu mwaka ogwo okugeza singa oŋŋamba nti no leeta emmotoka kutandika na 2-3 ze twagala kitegeeza emmotoka 2-3 bwengireeta nga bagikoze omwezi Gw'ekkumi mu 2-3 nga bagikola mwezi gwa 10 bwengireeta olwaleero ng'eri 2-3 nengireeta omwezi Ogw'ekkumi nga bwe gwabaddewo nga gutuuse ebeera nkadde tekkirizibwa Munnayuganda muwe ekifaananyi ekituufu emmotoka enkadde y'eriwo etalina kuyingira mu ggwanga n'eriwo erina okuyingira URA ne Ministry of Finance ne Works baatugamba nti tulina okuleeta emmotoka eziri emyaka 15 emabega nga kitegeeza bw'oleeta emmotoka eya 2 tubadde mu 2018 nga kitegeeza nti emmotoka gy'oleeta wano erina okuba 2003 okudda waggulu nkiraba tutegeraganye kakati mu 2003 omwo URA yeetugamba nti emmotoka erina birth date ng'omuntu
nti banzaala 22 ogw'ekkumi nze kati n'emmotoka bwebalibwa ekulanga muntu ekyuma kikula kakati yo akugamba komishona akugamba yes nti bw'oleeta emmotoka eno 23 gye tukugambye mu 2018 gyegyo emyaka 15 yes naye erina omwezi nti bagikola mu gw'omusanvu 23 kati bw'oleeta 23 mu gw'omunaana 2018 eba nkadde kuba eyiseeko omwezi omwezi mwogireetedde simu bagizaalira kitegedde ye ekibalo kye kigamba nti kati eyo eri mu myaka 16 twabagamba 15 omwezi agufuula omwaka kubanga ye akuga nti tekyali mu 23 olw'omwezi ate ng'ekyo kitawanyiza nnyo abasuubuzi tebakitegeera era emmotoka zijjudde Mombasa bwana ali nga zaayitako omwezi bwezi ng'omuntu akugamba emmotoka yino mwatugamba 23 yagwa 7 eri mu pooti bagamba nedda ne ku system tereflectinga tebagiraga tebagireeta so twagala kukubiriza URA ne gavumenti ba stakeholders bonna titukkirize nti URA yalina omulimu ogw'okusomesa ekintu ekyo abasuubuzi bakiyingiremu ng'omuntu ategedde kimukube ebbali oba akibeeremu naye ng'akimanyi ng'omuganda bwaga ekijja omanyi bagamba bugambi mwaka twagala emmotoka za mwaka bwe guti kati fe olwokuba tuyingidde mu kutegeera ne complaints abantu ze baleeta ne tubuuza omwaka guno bategeeza ki bwe tuddamu okubabuuza ennyo nga bagamba nti emmotoka erina birthday ti kakati ffe tubala omwezi naye ng'omuntu nga bwe nakugamba luli nti omuntu ali ekabula soke ng'afunye munne ali amanyi intaneti n'amuguliza emmotoka ye yamugamba bagambye 23 tontikkira emmotoka enkadde gye batakkiriza kati ng'oli agula 23 January February tafaayo yagamba year of manufacture 23 nga bagireeta otuuka e Mombasa nga baga nti emmotoka nkadde kati gwe mbuulira muwonge ali ekyabakuza aguza akamotoka ke bagenda kukola special oba kutikka bintu kutikka byamaguzi bye kuva Lukaya kukkirira Masaka ziri e Mombasa people were stuck zitudde ekirala nti batukkiriza ne bagamba nti okay kakati tulwanise ekintu kino naye buli motoka evaayo erina okuba nga emaze osasula omusolo esasula tennayingira erina kusasulira eri esasulira Mombasa kati asolooza omusolo ye siina musango gwe muteekako okusolooza ku mmotoka gyagamba nti nkadde anti awo olw'okubeera nti twali mu nteeseganya ne tugamba kino kiri too much URA enega nti kale tubakkiriza musasule emmotoka ezo omusolo zive Mombasa nga zimaze osasula omusolo eyingire wano tetujja gitaataaganya bwe kiri era ekyo emmotoka ezisinga zisasudde eri abo abasobola naye jjukira ate waliwo ezajja before nga kino etteeka terinajja ezo nazo weeziri zitudde mu bondi ezo kati ze zisasula empolampola kati ate ne wabeerawo zino ezizze ng'etteeka lifulumye nga tebamanyi kya mwezi agireese ye deeti mbusimanya gw'omusanvu nga 23 takimanyi yamanyi mwaka 23 nazo kati weeziri zitudde era tugamba URA tugamba nga bwe mwatukkiriza abantu mubaleke basasulire emmotoka abo bonna banaakikola kati nga kino tumaze okitegeeza abantu gubeere musango gwe kubanga ali njagala kutegeeza there is a challenge fe batuwadde task ey'okusomesa abantu URA ekyeyagala mwengaba abakulira abasuubuzi b'emmotoka naye ng'ate gwali badde mulimu gwa URA babawaddeyo ku ssente ezigenda okukola ekyo nedda naye nga te budget bazirina ez'okusomesa abantu enkola ze baleeta polisi ezibiki naye bo bakugamba nti mugende mugambe abasuubuzi bammwe bakole bwe bati ne bati tubagamba bane tubeere ffenna oba kale mwe mutufacilitating fe obudde tubulina
abantu baffe twagala batambuze emirimu gyabwe naye baga nti mwe mugende nze ngende ku TV ez'okusasulira kubanga eriyo ez'okusasulira okuleka eno sanyuka waliwo ez'okusasulira naye kakati n'omubuuza riyale gw'oleesa ensonga yo oyagala abantu bagitegeere kati ate bw'oyagala bagitegeere bw'ogamba beesomese kubanga nze ndi musuubuzi oli musuubuzi obudde bw'olina bwakulowooleza bizinesi yo kuleeta byoleeta obiwa abantu wabula oli akugamba nti ate teekawo n'essomero osomesa abasuubuzi gwe yakusomesa ku kositiyani kubanga nze kati nange nebala ndi musuubuzi kati gwe ŋŋamba neesomese etteeka lino lyoleese yosomerewa ani agenda okusomesa olwo awandika buwandiisi bikola n'abikuteera awo esomese yakugamba nti emotoka tuziganye gwe naye abasuubuzi mubategeeze kubanga mwe mukulembera ekibiina ekigatta abasuubuzi mu ggwanga tungamba lukuya tetuganye poliisi ezizijja naye ebintu mubiwe mu time mutugambe nti bannange okuva kutandika omwaka guno ogujja tulina kino ekijja fine ekyo kyaliwo process yaliwo ng'etambula naye nga teri mu knowledge y'abantu bekikwatako tutegeragana kubanga etteeka lino bwe lyali lijja twasooka ne tuliteesaako ne tuwa endowooza zaffe ne tukubaganya ebirowoozo kutuusa lwe lyagenda mu operation naye nga bino byonna omuntu ono gwe kigenda okwaffectinga tabifuna ye tamanyi ali awo makkati awo era kati complaint zikyali mu bantu bakugamba naye gavumenti okutugaana emmotoka abantu ze basobola kiki kubanga waliwo olwe nali ku TV wano kusanyuka nga kamishona wa URA aga nti emiliyoni 25 waliwo n'emmotoka wano ttata zasembolingo sobola okufuna akamotoka nga kapyattuku nera nali naye wali naye wano ngamba laba neŋŋamba kamishona ssebo kituufu okyogedde ekyo naye emiliyoni 25 bw'ogenda mu ttata oyinza obbaga nti kamba weeko miliyoni 10 ngende empakase nga 15 nazireeta tosobola kibaga okujjako bo boogerera mu perspective nti ye muntu wa ofiisi omulimu gwe gutegerekeka gye gulabika asobola n'obbagamba haya purchase ofiisi esobola omweyimirira emmotoka eyo n'agigula naye kati twogera ku muntu ali ewaffe ekayunga eri mu kibira ng'ayagala emmotoka okusomba obumwanyi bwe kusomba emiti gye embaawo nga nti genda mu ttata gye buli buturaka miliyoni 4 naye yakugamba ninawo miliyoni 2 ffe omuntu ajja ali omuntu ava ekaliisizo buloka n'amuleeta namugaa chairman omusajja ayagala emmotoka yo nemuyingira mu ofiisi nemwogera ndi emmotoka yameka miliyoni 3 ngenda kukwako miliyoni 10 next week nkuleete miliyoni 5 omwezi ogujja nkuleetere 5 ezisigaddeyo buli mwezi ndete miliyoni 2 nemuwandika endagaano nakwata emmotoka n'agitwala n'akulekera 10 wano cash awamu n'ekyo buloko ono amuleese naye amusanze busanzi tamanyi ye kalisizo gy'abeera nange amuguza emmotoka simanyi we naye gwe obwongo bukugamba nti ajja kuleeta kubanga emirimu gino gyonna tugikoze nga tutambulira mu kwesigaŋŋana newankubadde abamu tuleetinze bannaffe eddawo naye nga si yali badde ensonga kati otunulira embeera ffe mwe tukolera riyale nga ya kozesa olulimi nti ya kirimi naye bakuteereddewo option nga bagamba nti emmotoka empya kumpi eri mu ssente ze zimu ne zino ze muleeta fine tukikkiriza naye omuntu ali ebusembatya alina access ku kampani y'emmotoka ereese empya ng'asobola ogijjayo nogimuwola ne bagimuwola agenda atandika okusubula kasooli kizibu nolwekyo tugamba nti relevant authorities mu nsonga eno ekintu tukitambuze mpolampola tujja kutuuka ekiseera ebintu ebimu bigenze byejjawo byokka tugamba nga kiva katale kyokka kugenda okulaba waliwo emmotoka zesikyalaba zidatisani naye nga tebakeera ne baziwera ziweddemu teri yawera pijoti nze my concern is bw'oba nga ozibikidde point of distribution Japan nobagamba nti emmotoka omwaka bwe guti teyingira Uganda kati zino eziri wano it is automatic
zijja kugenda nga zigwamu zokka nti bweggwamu kati kamunye ndaba bwe zifa siraba kamunye endala ndaba ate ekigege zino empya kati ate ekigege nayo bwevaawo kati waliwo zino ze bayita drone zezijja 2-3 kudda waggulu kati tekikwetaagisa kulwana nnyo n'abasuubuzi kufiirwa emmotoka erina ebbanga lyayo neggwako ne bagitema sigiri abantu bali mu kufiirwa ssente ali njagala nkubuulire omusajja yazze musuubuzi n'aŋŋamba chairman nasasula ssente z'omusolo e Mombasa emmotoka baali bagigaanye n'alwana n'asasula omusolo naye lirizi tasobola gifuna bamusaba $5 ate kwongera buli kimu kwongera sente naye ng'awamu n'ekyakugamba nti ate mbadde neewozi ssente z'omusolo zino nga emmotoka kano kanjijjeyo ntunde emmotoka eno nsigaze ze nsigaza kati olaba omuntu bw'agenda ng'aseebengerera mpola ebirese oluusi n'okukyayisa gavumenti naye nga poliisi zijja ne zigwira bugwizi bantu tetufunye kusomesebwa naddala nga baleese policies ez'enjawulo ndi ne ssentebe w'abasuubuzi b'emmotoka mu ggwanga lyattu Uganda mukulu George Bush Katende okutwalizaamu twazze kulaba kuluŋŋamya bannayuganda bayongeddwayo emyezi 3 naye bw'oba okiraba is it fair kifevalingaani awe tuli tugenda kudda tulabe obuvunaanyizibwa bo nga bo bakoze batya okulaba nga kino tekibanyiga bunyizi kubatuulira kukaaba twawa 2019 babe nga bakyusaako tuumulamu katono oli ku Salamu TV olutimba olw'emirembe abali ebulaayi ebweru w'eggwanga mutulaba streaminga live www.salamtv.ug muba mutufuna bulungi YouTube Next Media Uganda mwofunira ebNBS Salamu Sanyuka Next Radio byonna oba obifunaawo kuteetwa feena n'omujjaawo n'oba ng'ofuna ebirungi n'okyusa obulamu katukomewo tovaawo eno ye Salamu TV munaffe webale nnyo webalire ddala mbadde nina kyembadde nsomako wano nga ndaba nti bannaffe mu nsi ezimu gavumenti etwalira ddala mwezi mulamba ziri mu nnaku 3 15 okusomesa ekintu ekigenda okuleetebwa ensi ezimu nafunye omukisa nti nabaddeko mu ggwanga lya China nga obutiti bujja TV y'eggwanga ya CCTV China Center etwala sabiti namba ngeri ku kintu kimu obutiti bujja mukyuse ennyambala olwaleero mu Uganda omuntu wa business esukka obukadde 10 ekitongole ekiwooza ky'omusolo bwe kiba tekimuwaddeeyo wadde eddakiika 10 okumusomesa nti kino kinaaba bwe kiti tukyali mu bulabe tukyali mu bulabe obw'enjawulo banaffe ab'ebyenfuna baagambye nti twakyuseemukko balina obutundutundu obwo bwe babalandoza Bush Katende y'omusuubuzi abutegera obwo buteni simanya 00.0 buki obwo babubala ne bagamba nti bwakyuseemu kasiita nga kasiita Everest Kayonda agamba nti ebisobye mwaka guno tubitunuulirenga engabo erwana okulaba nga tukyusa obulamu 2019 nsobi ze tubatunuulira bwe babawadde emyezi 3 bannaffe abasuubula emmotoka nsobi ki ze batunuulidde ze bayinza bo nga bo okulaba nti wano tubadde tukola tuti eno emmotoka gundi ate agireeta naye nga mutuufu si ntuufu tulabe ssentebe babongedde emyezi 3 sooka onziremu gimala oba tegimala bagaba ebbanga eryo basinzira ku ki boogerako nammwe sebo emyezi 3 nga bombuuzizza January to March ng'emmotoka enkadde temukyazireeta ansa erindi tegimala n'ekibuuzo ky'obuuziza nti bo ebbanga baba baligaba yes basinziira ku ki naga nti abasuubula emmotoka enkadde mbawadde emyezi 3 asinzira ku ki ndowooza ku buyinza obumuweebwa oyalangirira obuyinza bwe akkirizibwa alina okujja wansi gye muli bajjako gye muli mu bibanda byammwe nga omukungu wa URN aga nti
ngenda okuyisa nange ntunuddeyo nga ndaba bajjayo ko oba tebajja. Ensonga eyo gye tubadde twogerako nti abantu ebitongole ebikwasaganya ensonga zino tebalowoozayo mulundi n'ogumu nti omuntu oli asembayo wansi ateekeddwa okufuna amawulire ago. Era singa bakirowooza ndoza yalibadde rutini nga bw'oyogedde ku TV ye China CCTV nti ku TV kuno ku Salaamu waliwo n'entegeka egamba nti at least buli wiiki tusindika omuntu waffe annyonnyola abantu ku kijja mu industry ekipya kyatamanyi. Naye bannaffe bano abakulu abali mu ofiisi baafuna endowooza egamba nti balina kilasi gye batagetinga ekifaananyi kyabwe kye balina nga batudde mu ntebe ezibanyooleeza balina ekifaananyi kye balina eky'abantu nti abo bwe bategeera eggwanga liba litegedde. Mwe nga temuliimu kyova olaba mu byobufuzi bagenda ne balowooza nti palamenti we betegedde ekintu kino etteeka lino eritegedde eggwanga lyonna litegedde kubanga ono mubaka w'abali. Naye era bagenda okwekanga nga weetagisawo referendum ku nsonga kabaga mugende paka ku kyalo sente ne sente zizo tuzibataddemu kubanga gw'olowooza nti abantu bategedde naye abagenda okutawaanya ate be bano b'olowoozezza nti bategedde nga tebategedde. Kuba nsuubira atategedde ng'ate wa wansi mubi nnyo atawaanya nnyo okusinga ono w'omuofiisi atategedde kubanga n'omuofiisi bw'atategeera ayinza okuba kimwetaagisa eddakiika emu yokka okkiriikinga nagamba kino bali tebakiŋŋambye naye ate ono wa wansi okukkiriikinga kimwetaagisa olutalo lunene nnyo ng'oluusi n'obukyayi buzze. Awo bavumira mu gavumenti n'ebirala. Nolwekyo ffe tutuula ne bana abakulu nga batambuza ebintu bino naye tugezaako nnyo oluusi obbawo ekifaananyi ekiri eno naye ne bakugamba nti katende waategedde ekyo tetujja kikola nga bwe mulowooza nogamba fine bwe masimo mugendo kikola naye abantu tubategeeze omuntu abeere redde kanga naye bannange ekintu kino bakitugamba tutegeragana kati ensonga y'omwaka guno emmotoka ey'omwaka guno abantu batugamba 2-3 tewali egamba nti ekyo tebakimugamba naye ekyomwezi ate kiyingiramu emmotoka neefuuka 2 oba nesala omwaka lwa omwezi gumu ne gugireetera okudda emabega omwaka mulamba era URA nekugamba nti eyo tesobola kuyingira mu ggwanga. N'olwekyo twagala kulowooza nti bannaffe kubanga eggwanga lirina okutambula naye nakugambako wano nakugamba nti eggwanga bwe liba likule n'abantu baalyo so si kkula lyokka n'abantu ne basigala mu kategori yaabwe kasitoleka abantu bano emabega eri gy'olaga otawaanyizibwa kuba tolina gwogenda kusangayo agenda kukuyamba naye ng'ebintu by'otutteyo birungi naye abantu obalese emabega tebajja bisangayo kati kitegeeza poliisi eyegenda kumaliriza efudde ng'era okomyewo eno obagambe naye bannange kino kye nali mbagamba ng'ate wabaleka kati URA ne finance ne wax bagezeeko nnyo okulaba nti basomesa abantu nga baleeta ekintu naddala ffe abali mu bizinensi kubanga waliwo ebintu ebijja yataani ne bw'onogamba nti bakirese mu baddagala ne bw'onogamba nti bali mu byenvironment yonanana gye mutambulira abantu balina okusooka okutegeezebwa kubanga oluusi tulabye ebintu bingi gavumenti ebizza emabega naye mukuzza emabega omwo kuba kufiirwa gavumenti ye beefiiriddwa kubanga bagenda okuimplementinga etteeka process yonna gye bayiseemu zibasemeza gavumenti kati ne bakizza emabega kitegeeza gavumenti efiiriddwa naye bo bagamba tebafaayo naye ffe tugamba bwe banga eggwanga likula ebiteetaagisa kufiirwa tubijjewo URA tugambe nti bannange twagala tukwatagane nammwe tusomese abantu ekintu kino ffe tugambe nti ya ttiimu tugirina egenda okukola omulimu oyagala kusanyuka nti tukuwadde abantu 2 genda onnyonnyole ne bana abasuubuzi boogere byabwe tukigatte tuwadde wiiki endala 2 tukuwadde abantu abalala owulire kubanga abantu bano URA emabegaawo erina ekifaananyi kye yali ereese mu public ng'abantu batandise otegeera nti ekitongole kino tutambula nakyo abantu nga batandise kisembera basembera omanyi byawukana ebintu bibiri ekitongole kiyinza okulowooza nti tutambula ne public ne public okutegeera nti tutambula n'ekitongole
bibiri byawukana bitya naye ekisinga be bantu okutegera nti katutambula n'ekitongole so si kitongole kulowooza nti tutambula n'abantu kati Salamu TV ogiraba obeera wano n'olowooza nti tutambula n'abantu naye ekitegeeza nti abantu balaba TV kwe kuba essimu byebivaamu n'ebivaamu n'osanga omuntu ng'alifaalinga nti nabadde ku Salamu TV omusajja n'ayogera bw'ati kati olwo otegeera nti abantu otambula nabo si kubeera mu ofiisi gwe kuba kiwedde twabagamba ntaddeko kiwedde kati waliwo senario emu it's very funny balina enkola gye baleese aba URA eya warehousing emmotoka ye bw'emala emyezi 6 mu bondi ebeera eri mandated kutundibwa mu auction etteeka bwe lisoma emyezi 6 kasita etuulaawo nga bo bagitunda ku nnyondo kakati kye bakoze luli babadde nga balanga mawulire ebirango ne bibeera ku TV byonna naye kati kye bakoze bagambye nti kigenda kubeera ku layini emmotoka eno bagijja bujja mu warehousing nga bagiteeka mu auction naye nga kiri ku layini ku website ya URA oba oginoonyaayo oba tobinoonyaayo gw'omanyi tutegeragana nkiraba kakati nga ali ajja ng'emmotoka eno URA egimuguza kati gwoba oli awo nga baga nti emmotoka yo bagitunda dda it is online si public message tuzirina kuno kubanga bazisindika naye n'obuuza okutegeera kw'omuntu ono nanyini mmotoka kwenkana ki n'ekyo kyoleese kutundira emmotoka ku online eyiye kubanga tannasasula musolo emyezi gye 6 giweddeko nga yo weeri awo ogiraba naye nga eri mu auction bagitunda era oli ng'agenda ku auction nga alaba emmotoka nti eno Prado eno Makex eno Loole bagitunda ng'asasula ssente za URA ng'emmotoka bagimuwa alemeddwa okugino n'ewuwo bushi osanga era keekadde akutuufu mweyandiginonedde agiguza eri mu URA kakati ne tutunulira ekintu ng'ekyo nogamba naye riyale ensi etambula kituufu tulina okugenda mu maaso naye abantu tubaleka emabega bagenda kutumenya nnyo era ffe kati tugamba abantu ku ky'omwaka nti temutawaana na 2-3 kati tetuyingidde 19 muleete 2-5 kuba 2-3 abazzeeyo mu 2-2 tegeeza emyaka giba 10 ate ogenda kuleeta 2-4 oleete omwezi gw'okubiri etuuke wano mu gw'okusatu tuli mu 2019 ebezzeeyo kati leetera ddala 2-5 omwaka gumu ogusinga ku gwe baatuwa kubanga eventually gwogenda okufiirwa yo URA ejja kutunula butunuzi egambe nti eno 2-4 nti mwezi gwa 2 tuli mu gwa 4 eyo tekola naye ng'ogamba tete mwatugamba 2-4 so abasuubuzi tubakubiriza muleete kati kutandika na 2-5 okubeera ku safe side bino byonna URA ebyekutunuzaamu wano tojja bitegeera kubanga bw'onooleeta 2-5 omwezi tegujja kuba nsonga kuba wajja kuba wakyaliyo omwaka mulamba ne bw'oba ogalangatanye omusolo simanye erudde emmotoka nakubalira wano ne kugamba esobola okumala emyezi 2-3 ng'eri omu kuba etambula tennatuuka kakati yali ey'ogw'omusanvu gye watikkanga esoma 2-3 gwa musanvu egenda kutuuka mu gwa 9 egenda okugira okwetereza nga 11 naye okitunuulira nti okutegeera kw'abantu bano abawansi ddala kutuuka mu leveeyo kubanga ekintu okitadde ku mmeeza fine naye nakugambye omuntu alyeko abasanda aguze emmotoka ye agirabye ku neeti ya layisi ekyo n'okimutegeeza ddala ddala n'omulaga nti gwe mutuufu ng'omulaga omwezi ekintu ky'okufiiriza ekitongole ng'ekitongole ekya Uganda Revenue Authority kibatunuddemu nti kibafiiriza oba buli omu ali ku bibi ekitongole nga URA oba nga gavumenti yo tebeerangako neerowooza nti efiirizza abantu mbuuza etya lwaki bo bakola bukozi bingi ngenda kuwa ekyokulabira just recently URA Kenya Port Authority ne Kenya Revenue banyize emmotoka tewabiraba nga zibulldozer zikutte emmotoka nga bazinyiga bazizinga
nenge emmotoka ezo gulowooza waliwo ze batuusaawo nga temuli ssente ezo na ssente ssebo kakati yo ekulaze nti kati kino kye tulina okukola kati wano nno kaleko bazitunda naye bali banyiganyige aginyiga neefuuka nga capati n'asuula kati kyenkulaga ti gavumenti yo tebeerangakaawo negamba nti tufiiriza abantu bakwata ebyennyanja ku nnyanja ebito ebyo ebyenvuba embi naye gwe obwongo bwali kulowoozeza nti kale babitwalira abasibe babiri twala mu kkomera eruzira oba mu malwaliro bigabe oba malwaliro oba mu masomero ga gavumenti babiri lwaki obikumako omuliro billions and billions nezijiraawo so bwafudde era olwedde sigala kifudde so nkwezaako okulaga nti nze Katende gwendeeta emmotoka ng'ebyusa omwezi gumu ng'erimu emiliyoni zange 2 e Mombasa gavumenti n'egiscrappinga yo terowoozangako nti Katende afiiriddwa emiliyoni 2 kikulu nnyo wabula ekikulu nti ffe enkola gye twateekawo yeeyo ekitegeeza bo bwe baleeta poliisi n'ebaleka balabanga awatali bantu ate ffe tubagamba nti abantu weebali mugende nabo emmotoka empya gye baagala munnayuganda avuge wa munnayuganda ekifaananyi alabo baagisobola yebeera eti eyo kakati emmotoka empya gye baagala kwanze ne bwe njigula ewo ndabanga empya simawo baana njagala mpya nga nti njiguzewo kakati emmotoka empya gye baagala tutandike ku mmotoka ezitegerekeka Pulimo 2 2004 egula kati millions 35 Pulimo 2 yes kubanga yeyina okujja naye nga tubaddewo ne 98 96 99 2000 zibaddewo eziri zeziri origino ziri old model era nga egula millions 2 muninyisizaamu miliyoni 15 namba nze naazijjawa naye nga kati eno ya 99 12 yenkadde 2 gye beetaaga kuva ku 2 kudda waggulu kati bw'onootuuka mu 2 Pulimo eri ku miliyoni 65 Allah kakati ekibalo kiri nti mbadde n'omuntu nga muguze emmotoka eno Pulimo 98-99 emiliyoni 2 yes nampa nasasulako miliyoni 12 oba 14 nasigaza omukaaga nagamba nti Katende buli mwezi njanga kuwa miliyoni 1 nogamba waayi kasite ez'omusolo zivaayo kanjira njiya ng'ate bwe nninda n'omuwa emyezi 2 myezi 2 ku miliyoni 6 n'aleetako mu kitundu ku myezi 2 agigase gyonna n'omwongera emyezi 2 n'akuleetera miliyoni 2 ezo si 3 kitundu n'amalayo emmotoka eno mu myezi nga 6 bw'aba amazeeyo kubanga ayinza era obutazimala kakati ekibuuzo kiri nti oba omuntu abadde agula emmotoka ya miliyoni 2 n'emulema okusasula mu budde kati tumuleetedde ya miliyoni 35 ku 65 kakati nze mbuuza ali ono gwe mbadde nguze neya 2 era gwendeetedde eya 35 kyokka tukulaze munnayuganda nti n'omusoolesole emyezi 2 giganye ku ssente entono kati tuyingidde nnyingi kati yo gavumenti ebanga etugamba nti waliwo kati abantu abalala betugenda okuguza bano nabo bagenzi ab'emmotoka enkadde ffe tuvuddemu abapya palamenti ey'omunaana essaawa entogirabawo olaba ya 10 naye ng'abantu bavudde buvimu eri ey'omunaana ne bajja mu eno kati ono bwe naamutunuuliza emmotoka n'emiliyoni 35 tugenda kukola tutya kubanga era bwe njiguza ate tafunye kusomesebwa nti URA yeyaleese kino kakati ye atunuulira Katende nga abasajja bannaye sajja babbi sajja emmotoka gyadanguza obukadde 2 mu kabanga aka naayongeddemu obukadde 15
naye nga omunyonyi n'omugamba ati nze sina na kyenfuna mu kuguza moroka miliyoni 4 era moroka mbanjifunako kakadde oba bubiri ne bwe njiguza 6 era busigala bubiri nfuna kubanga emoroka buli gyeri nnyo omwaka n'omusolo tebiringa ate biri ebyensi endala nti omwaka bwe guyitirire nnyo omusolo gukka waliwo ne ze bagirako ddala era senga bakikola tewali nsonga etulwanyisa na mmotoka nkadde kubanga waliwo omusolo nga waliwo ebika by'emmotoka ng'ezo zo teziwa egenda kutambula byayo ekutuke bagibaze kati singa nkubuuza ekibuuzo kinokera ku makya n'otugamba nti pulimo 1999 egenda kusasula miliyoni 12 biri ena ffe gye twagala tugenda kugisasuza miliyoni 10 nanya kati ate nze mba njagaza ki 99 nga difference y'omusolo ya miliyoni 2 ndaba omusolo abantu ne bagamba nti badabolinga sima ne bagatta omuntu n'atambula n'ajjeewo n'agula emmotoka miliyoni 3 kiki ekifuula URA okugattagatta omusolo yo obuzibu bwe bujjawo buzibu kyawo URA erina guidelines kwetambulira yo ze yasetinga ezitaliko okutegeeragana yo yatuula butuuzi nega Uganda bwe libaamu abasuubuzi b'emmotoka balisasula zino omwaka guno esasula zino omwaka guno esasula guno kubanga omusolo nga bw'ogumanyi waliwo import duty waliwo exercise duty waliwo income tax waliwo VAT waliwo biki ebyo byonna nebijja ne byegatta ne zifuka miliyoni 18 okitegedde kakati ye bw'aba abala ebintu ebyo naye bw'abeera ku mmeeza akulaga nti kyabala kyekyo kituufu yalina kukulaga ekyo naye ono gw'okibalira yagamba nti kyo kivaawa anoonya wakijja VAT sima biki bulabula talabawo naye kale nga tukkiriziganyiza nti ensi etambulira ku musolo erina okuwa omusolo ate Uganda eyammwe yakusolooza balina okuwa omusolo naye purobulemu nti buli lwoba ng'otwala ku muntu ng'olina ky'omuggyako bwe kitaba kifuba sooka omumatize sooka omukkirizise akwate mu nsawo akikuwe nga alhamdulillah oluusi ne bw'aba agenda kinaamunyiga nga tufuluma naye bwonga omuganda naye nze namuwadde teyanzibye okitegedde wano bagamba kikino nakikkiriza namuwadde era ye issue eno gye tugamba nti bw'oba oleeta ensonga ne bwe begenda kunyigiriza abantu sooka obasomese bategeere bagambe nti ekitegeeza bwe ndeeta emmotoka eno ng'ebuuseeko omwezi eba nkadde ekyo bakitugamba ye nakikola ng'akimanyi naye URA yo eyagala ffe tusomese abasuubuzi ate nga nange ndi omu ku basuubuzi twagala kumaliza puroguramu eno musaze magezi ky'okulaba nga mukwatagana n'ekitongole ekiwoza ky'omusolo n'aba finance munnayuganda n'atanyigirizibwa paka ebitongole byonna nga bw'obyogedde tukwatagana nabyo bulungi nnyo naye kyetwagala ogezaako gaziya nti bawe nnyo omwaganya okutegeera kw'abantu kuyingire mu polisezi zaabwe tuzisemberere ekyo kasitaba n'akitegeera bagenda kwanguyirwa n'omuntu ayanguyirwe abantu bangi nnyo babaggyeko omusolo naye ng'ategedde nti nina okusasula omusolo bwe guti era n'aguwa ate ono atategedde nti nina okugusasula ne bwe ziba 2 akaayana kubanga tategedde lwaki alina osasula ebyo ebibiri tamanyi lwaki asasula tutegeeraganya nkiraba n'olwekyo yo bode zino bwe zinaategeera nti tulina okutambula n'abantu kyeki kye nagambye tulina okutambula n'abantu tujja kugenda tutuuke mu 240 nga tebakyamenyeka kuba abantu bamanyi kintu kigenda okujja nga abantu bakimanyi kijja amiina obubaka bw'obusembayo eri bannayuganda 2019 abasuubuzi b'emmotoka bakoze ogwabwe banaakola ogwabwe 2019 tutambule bulungi sebo njagala kukubiriza abasuubuzi bannange bonna bwe tuli mu industry nti amayengo mangi naye ate gwe mulimu gwe tulimu ng'era presenter wano mu studio bw'abeera ng'asenyiga amuluma n'omulaba ng'afeesa naye nga ali mu studio akola mu nsonyi wabannanga omulago naye nga zze
kati naffe tuli mu mayengo naye tulina okulwana wabula bano bannaffe bodies zino zetukola nazo mu gavumenti twagala kubeera ku boodi emu. Njagala kukubiriza abasuubuzi nti association yaffe twatandise sako tutandike okusevinga ku ssente ezo kubanga tuzudde abantu nti kati eno senario eyazeeyo Mombasa omuntu bamugamba sasulirawo omusolo nga talina ssente kati bw'ojja mu kibiina ng'olina omusingo oguli waffe notugamba naye akamotoka kange $15,000 njagala kajjayo nkatuuse wano kateeke mu bondi nkatunde tukyekitunuulira bwobanga oli waffe okuwola ojja kuwolebwa ku ssente ezo naye ssente zino sheyayo gwe memba azitaddeyo si za kibiina wabula ataddeyo ssente ezo eba sheyayo nolwekyo tukubiriza abantu mujje tutandike okugatta amaanyi kubanga challenge ezi zino zonna zizze tuziraba omuyaga guzze nga tufiirirwamu bufiirirwa temuganyulwa kuba emmotoka z'abantu bagenda zitundire mu Mombasa sina kindi ozinyiga ate jjukira nti emmotoka bwe batenajja ku system ya UR e Uganda ebeera eri mikono gya Kenya yaddembo ginyiga n'egizinga iyo kati ejja kutambulira n'amateeka ga Kenya bwe gasoma emmotoka bwe mala wano emyezi 6 tukola ki eno tusobola ogitunda ku auction gye tosobola kutunda ku auction tuzinga nzinge negenda mu scrap emiliyoni za 2 zifiire sanewo ate nga ne gavumenti ya Uganda oyinza obutagivunaana ejja kuba mu system tegirina yekuga nti afe yo tetwagirina mu system yaffe okay nolwekyo bano emmotoka zino ze baganye okuyingiza ku system olw'ensonga ezo zetuze twogerako at least ate amagezi amala ge tusobola obbawa nti mukwatagane n'amawanga agatuliraanye bw'oba osobola okutundayo emmotoka yo ng'ekyali Mombasa ogitunde oba Sudan oba Congo kasitebeera nga emitinga standards okusinga okufiirwa kubanga abantu bagenda kufiirirwa ddala emmotoka zo 10 oleme zitunulako Uganda nga zikomye mu pooti y'e Kenya yesazeewo kyeyina zikolera amina sebo tweyanze nsaba ate Katonda akutambuze bulungi tumira abantu bali mu ziwoofiisi n'abali eka sebo neyanziza njagala kutumira nnyo okusingira ddala bamemba b'ekibiina kyaffe naye executive kubanga ekoze omulimu munene mbugubi executive ne bamemba abo ab'enkizo ababadde osobola kumenya mannya gaabwe gonna naye bategedde mulwanye basebo mwebale nnyo era tugenda bugenzi maaso njagala okutumira ku basuubuzi bange okwonna ku Pine ku World Vision ku Sapolo ku office yange endala wonna abasuubuzi bange bonna ono omukulu Tata Moshi Merina akyabadde akyawumudde naye aŋŋambye nti andaba live njagala nnyo okwebaza nziramu okwebaza Salam TV ne management mutuwadde omukisa munene nnyo kubanga programu eno ey'essaawa ennamba liyale bwe muba mutusabye ssente tetusobola naye kati bwe mutuyisizaawo mwaganye ne tutuusa ensonga ku bantu kibeera kya muwendo management tugyebaza sebo Dr. Kalisa webale okutta omulimu kannabwala kubanga eggwanga likutegedde ate n'ensi yonna mwebale nnyo mwebalire amina tweyanza nnyo tweyanzege webale kujja webalire ddala yoyo ssentebe w'abasuubuzi abasuubula emmotoka Haji Dumbule Paris webale nnyo webalire ddala message etuuse Kifampa Moses nakasero wali obaka butuuse bulungi nti yeebale nnyo omukulu oyo kulambulula kitongole kya Uganda Revenue Authority kitaase bannayuganda okulaba nga bakyusa mu mbeera tuli bubi nnyo tumwebaziza nnyo omukulu oyo Kasujja Mariam naye ali Najjanankumbi Kasekende Peter ali mu Ndeeba omusuubuzi wa spare gavumenti yeebale nnyo omukulu oyo yeebalire ddala gavumenti etulumirirwe Nakyeyune Mase nali Kagaba gavumenti yeebale nnyo yeebalire ddala ekituufu kiri nti kifaananyi bannayuganda bakifunye singa URA eyisamwoyo ensimbi Kato Hussein Kyanja okwebale nnyo yeebalire ddala baddemu ne bannabyabufuzi abakutumidde nti leero totumidde President Museveni oyo munywanyi ne bwe simutumye munywanyi tondaba ng'omanya nti namutumidde mu advance abaddewo kubanga nze simuyinako mutawa akuwa bwala abantu ove mmine ebyokweringa tutambulire eno ne bannaffe amina akumanda 10 mpera awangale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda twebereremu okulanga tutambula bulungi mu ggwanga lyattu lyonna Shafika yamberedde okulanga ekifaananyi kibeera clear very clear bakuwa award this year
Great fun and very clear. Thank you so much Kawe Shafiki Munachibuli nonya motoka yoji agende wa Bush Katende atene mugane Majidu Munachibuli mumbale nyumo balire ddala kumanda 10 mpera munamateka Shami Malende wa Manendane Company Advocate siwo bale nnyo Badroom Production Kasirie wa GBV nawo bale nnyo balida bera bulungi weraba Eno ye Salam TV.